Eyo yembera abantu abawangira mu nzigotta z'omu Katanga mu kibuga Kampala gye balimu ng'oyinza okulowooza nti bayiwala n'ekibuga Kampala. Kyokka wadde ng'embeera gye balimu teweomesa nnakabululu gy'emirimu gikwajja bannabwanti okusobola okubeeza obulamu bwabwe. Wano munnakyewa Danny Lubuge abasinga gw'amanyi nga Uncle Danny wa video n'abadduukira n'ebintu eby'enjawulo omubadde ebitabo, ekkalaamu, ebyokulya nga n'abantu abakulu abagabidde engoye ez'enjawulo. Uncle Danny wano w'asabidde bannayuganda okuvaayo okuyamba abantu bali mu mbeera etasanyusa olwo Katonda bakolera ebyenjawulo. Kiga nti woyina oli mugagga guba mutima nakatona okwoyina osobola okagaba. Abagagga bangi tebagaba, kale kitegeeza kino okugaba tekiba ssente. Nito bango ina sede nga tugaba Katonda yasiwe kusanyu kabuhu vietu kwa yalaba vietu kwa katogeno kura wengaba Katonda nga nyongela bogano gama Katonda nga kujako kona gama nti obuyambi bwenzo butabwa nsimbi wabwa na ubera mubintu ebya langa kale abasiwe kwa kwatiza ako ti eni kisa viva mkuyamba omukina wa mugambi omuyambi buyambi ena imidia gundi wa wangundi nukama asimanyi hati ngomanyi mikisa jigenda leo wangu sobola gayo ni kibune simanyi kwa kuhuzona okuyamba mefune mkisa abantu wana abasobola okuyamba mbubo sobede kuwa musente mungwe inganze wengkoze mbuyambi magezi okuyamba chini chirunji nyo onirai bazi zobu mu abantu wa mchundo chini webali na wadenga walida nyamba kuru abaduka nye chivuga Kampala kwa wawo uyambi wana mbubo siwede wa gabene ni wana mba antunganzi nabala nabala netuyamba abantu wana kubanga wano just 1 mile from Kampala. Na ye kinsanyusa nti abantu mu Katanga basanyufu era bannange nze mbaagala nnyo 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 kubanga temulaga nnaku temulaga ki muli basanyufu mulaga ti mwemalirira bw'oba tebabadde masanyalazi oba kina ono najja wano ngalo ebizibu kyali kyo kyadde nayenga beeyamba so bw'oba tetufunye buyambi ku gavumenti n'abalala bayina ku ssente kasita mmwe Katonda amuyali. Babakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwa Peterson bebazizza obuyambi baweereddwa nga naye bongedde okukowoola abazakisa okubadduukira n'ebintu ebirala. Era njagala okwebaza mikwano gyaffe bonna bonna abajja kati Uncle Danny buli lwajja e Uganda asooka kuna Peterson oli side kitugendeko mu Katanga tebamuzaala wano wano talinaawo mwana naye alumirirwawo. Ono era aseeya abantu okwenyumiriza mu bitundu byabwe kubanga kiyambako bisitula. Mpitira baganda bange ekyalo ky'ozaaliddwa mu tekikuswaza tekatanga tekiswaza era njagala okwebaza mikwano gyaffe bonna bonna abajja kati Uncle Danny buli lwajja e Uganda asooka kuna Peterson oli side kitugendeko mu Katanga baabantu abaweereddwa obuyambi bazizza nnyo olw'omutima ogw'ekisa Uncle Danny gw'ayolesezza ne basaba Katonda amusasule mu museera. Tusobola okwegulira naye ennaku zino akasente katukuttemu embeera mbi si nnungi naye bannange nze nga nze neeyanzizza ku nze kubanga ekimukoledde bambi kirungi. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokoromo.